Abatuuze b'ebiyonga mu muluka gwe Namisambye e Kamuli baguddemu ekikangabwa oluvannyuma lwa munnaabwe okutemulwa bba. Joan Mbwali yasangiddwa ng'attiddwa mu nju mu abadde abeera era nga landirondi we yazudde omulambo oluvannyuma lw'okuzzaayo omwana yabadde azannyira ewuwe. Olwo neighbor tutukira ssaawa esatu edda obwire yeebuuza maama w'omwana n'atali kubonekaku okuva mu ssaawa eddo abuliirewa okwidde okusindika oluggi yagira okusindika oluggi lujja bujja yajja okumulisa akatooki ng'abona muwala wange oyo Joan Mbwali ng'omutwe guli mu itaka aliku n'ekiwundu. Omubiri gw'ono gusangiddwa nga guli bute era nga kisuubirwa yabadde yakava okunaaba. Lambo twagwagaine ngera mwambule wabale mwafupeti ejengera kiraga nti yabale ava mu kunaaba kubana abantu abandi babisenga abajja okusaala ku ssaawa etaano n'ekitundu ku mukaaga ng'ali mu kinaabira kunaaba kubandira akagira kana akabita wano kati. Bba ategerekeseeko eri Aruna kigambibwa yakoze ettemu lino n'oluvannyuma n'ateekako kakokola ttondeka nnyuma. Suubira nti yakikoze hagati w'essaawa mukaaga ng'abantu abasinga bazirawo n'abaana bazirawo. Waifa abakutonatona tuba mu kunoonya akasente era bayinjire mu kunoonya akasente ne madamu wange yena ng'agire kunoonya kwena akasente yakolera era yena okufuna amawulire ago yalagafune ku ssaawa esatu otubaaka wano. Ssentebe w'ekitundu kino ategeezezza nti entabwe erabika yavudde ku mukyalo ono bba okukizuula nti yabadde amira eddagala eriweweeza akawuka ka mukenenya ye kyabadde tamanyi. Bwe tubaire mu nnumba nga tuligeza ku kunoona enkeeza kiki ekyavudde ku ensonga eno twagaina amakerenda ga taso obukebe buna twaba n'endowooza lwakuba nti obanga buyinza okuba nga obuzibu obwo bwavuyire ng'owundi amira owundi abaire tamira era tuwa amagezi nti bw'oba ng'omira amakerenda ago nimwino ye n'ategeere. Abooluganda lw'omugenzi bennyamidde olw'ekikolwa kino ekyatuusiddwa ku muntu waabwe. Bino ekikangabwa kyetufunye bulwamaza wano abaana baife be bali kufumbirwa abayaga nemutusindikiire yayira ayo okutuyitira omuntu. Poliisi yatandise dda omwego gw'omusajja ono. Era nga wanaawa abaire bino abasirikale abanoonyeza basoboire okujjaawo omulambo gwatwalibwa mu iggwanika eddwaliro eri e Kamuli. Bye tukaali kakasa bulungi biraga nti ono abaire tutandise okumunoonya era nga tuddamugema era avunaanibwe mu mbuga ed'amateeka. Mu kiseera kino omulambo gwatwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ly'e Kamuli ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.